tuchagenda maso ku lifestyle amanya waso Emmanuel ngabuli jo mugama mutyame naba tugoberera gama chi Chris how you doing man kanso bile bikutambulira clear Chris nkulamu siza wori webale nyonjo kwasaganya yeah that's great then aba plot mungero kuja ku Facebook wali wetu sisinkana teka mka message ko ku waso Emmanuel mumanyiwe tukwataganya tunyumya imbuku ngane bidala ebe binokulebwa omchala manyikidwa nga Farida nakazibwe finally avudeyo naddamu okunyonyola kunkolagana ye ne mwana mulenzi Bruno K. Omkuchalo na avudeyo natugamba nti bannange mu abansi bako Bruno K nabagamba da Bruno K si size yange ate juzi yatugamba omusajja gwayagala yagala makiwa kati otunula ebigambo bya yategeeza ku byonna byali yagala Bruno K tayina kuyadeki ayagala omuntu nga makiwa Bruno K akyali buje ayagala omuntu nga si gabeji ngo muntu inako woli Bruno kibana tunabitu saka achabulira muddala nnyo kwagala Farida navudo natugama timbutufu mbabulira mazima nze Bruno ke mulabanga mutabani wange kofe lwaki ndi Bruno ke abana wa Farida bagala nnyo Bruno ke era bamuita brother oba brother bamuita so Farida agamba nti okusinzira abana bange bayisa Bruno ke that's why I look at him as my son. Kati omchara wavona kuita mutabani we mwanyanga sisa hizi yo mgana wangi chitule njaba kusingi nyoka kuminita wa kuminamunana so chitekeza olaba statement yewe ilaga maturity obe ilaga machua nga mtero chitugame na kuzino sabule naga maneda ono mulabanga mutabani wange mulabanga just a mere kid ebuje mulabanga you know muganda wabana bange kubanga abana bange bamuita brother tebamuita uncle bamuita brother. So bino binene bigambo no byatandika bitya byatandika mbisera Bruno ko yatandika okulaga nti ayagala nnyo Farida nebisera byamukyalizaako nebira niko kuitinga nawo ngenkolagana weri denga just friendly basis oluvanyuma Bruno ke nakisabulula oba nakyongeramu omunnyo bwe yakola akayimba ka Farida akali kamwana nga bwamwagala nnyo but natuke senda ebintu bino nga Bruno ke is using Farida's platform to promote his music. Because okuyimba elinya lali liganye nga lilemeddeyo era ne wankubadde lina bakuvaayo naye Bruno ko okwesiba ku Farida kimumuvinzeko a distance believe me or not kirina ekimutadde oba wakana but that's what I think so ndowooza Bruno ke erinnya Farida okumumusibako n'okubanga bikaseera bye bamwogerera kimumya bye pushinga music we kubanga ojalagira nga Farida posting Bruno ke nebita. But what I get in your Bruno K because of Farida. So I think they are using this as a platform of promoting the music of Bruno K. I tell me to be on the Rokubanga, be mutambulira kiriyale. Si checho.